Yo, Gabri Joe, Inet Media, ladies and gentlemen, gotana subscribing, commenting, liking, ate o sharing. Yes, Gabri Joe, tumideko bachali banga bali eyo, abawuliriza era balaba omukutu guno ogwa Inet Media. Yes, mwebale nyo mwebale dala, ole mirimu gye mutusaako emikono, ate mwebale kutwagala banaye. Fetwe bwebaza, thank you very much for loving us. Tumideko bachali banga abali e Dubai, tumideko abali e Sweden, batumideko abali mbitunde byenjawulo, mwena batumideko bana Uganda, mweba olw'emirimu gye mutusaako emikono. Kakati na mawulire agaliwo, yes, Mr. Updates akomyewo nankuba mpya. Mr. Updates wetwogerera akomyewo nankuba mpya. Enkuba mpya gy'akomyewo nayo yakwogera luzungu oluli mu dictionary, era vocabulary zonna azimazeeyo wakuzimalayo, era ye yagenze maaso n'oga nti ababaka ba paliamenti bonna awo abajja mu paliamenti nga baze kuteesa ke kaseera batandika okujjanga ne dictionary, kubanga oluzungu ate lwaze nalwo. Luno do ataina dictionary tajja dujam teri kigambo kyonna kyagenda kujam, yes, na kyagenda kutegeera. So n'olwekyo yagenze maaso n'okutaanya ensonga ze. Segirinya ono yasibibwa bali bakamala n'okulayizibwa. In fact yali tanaba kulayizibwa olw'okubeera omubaka wa Kawempe. I think Kawempe North, yes, yeah, we Kawempe yo. N'olwekyo yasibibwa ku nsonga ezitannategeerekeka, era ng'ensonga zaabwe zikyali mu kkooti oluvannyuma lw'emyaka ng'ebiri esatu. Yes, ng'ebiri Segirinya ne bagenda maaso n'okumuggya mukome n'okumuwa bail ne Alan Sewanyana. N'olwekyo aze jukira nti nga tannasibibwa, Segirinya waliwo emirimu gye yali atandise ng'ayamba omuntu wa bulijjo bannakawempe nga bamwagala nnyo olw'ensonga ezo. Era ebintu gye byaggweera nga Segirinya ebintu bye batandise okubitunda era n'okubigabagaba. Jukira nti Segirinya ono nga tannasibibwa yali atandiseewo eddwaliro, kakati eddwaliro lyaggwawo oluvannyuma lw'okumala ebbanga ng'ali mu nkomyo ate nga tewali ssente zisobola kupushinga kintu ekyo engeri gye yali akitandise. N'olwekyo olunaku olwaleero Segirinya avuddeyo n'ayogera ensonga ezakwata ku ggwanga mu paliamenti, yes, ezikwata ku ggwanga, era n'ayogera ku nsonga eya abduction, n'ayogera ku nsonga ey'okukwatanga abantu n'abateeka mu zi drone, era bingi bye yayogeddeko. Yes, n'olwekyo Mr. Update ono enkuba empya eriwo yakwogera luzungu, bonna bonna babadde bamuyisaamu amaaso nti tamanyi luzungu, kati ke kaseera balagako atandise okukola omulimu ogwo gwennyini gwe babalonza. N'olwekyo agenze maaso n'okugamba nti abantu ab'e Kawempe mwesige yajagenda maaso n'okukola ekyo ekisaanidde, kubanga yalondebwa nammwe abantu b'e Kawempe okulabika nti muyina ensonga lwaki mwamulonda. Mr. Updates ono yali atuwa amawulire ag'enjawulo before nga tannatwalibwa mu kkomera, nga atuwa amawulire era n'erinnya eriwe eryavira Mr. Update. Naye yatuukira okuvaayo nga ba Mr. Updates kati bangi abawa amawulire. N'olwekyo tujja genda maaso n'okuwa amawulire agakwata ku Mr. Update ono, tukulage n'ebirungi byakoze era byakyakola era bya planning okukola. N'olwekyo yagambye abannakawempe mugume, kubanga ekirungi yavuddeyo mu kkomera kati we yali akomye wagenda okutandikira. Oli kwa Inet Media, ladies and gentlemen, gwa badata na subscribinga, commentinga, likinga, to sharinge, sharinge video eno etuke ku bantu ab'enjawulo. Amaya n'eddoboozi mbadde Jonathan Miles nga nze mbadde nkuweereza. Yes, thank you very much for loving us. Thank you very much for loving me.